Mbwagwe oyasa mambu you are sorry bichi sorry yalabirawo eri amuyingiza mama always been right. Nagamba ate gwe mbadde mutuufu ku bye mbadde nkulowooleza. Yes, Karwai tuli katundu kafa akasemberayo ddala. Ate katulabe waje ebiggwera. Twasembeyo kulaba wano nga bambi mukazi watukira Rita. Newankubadde ayina ssente ezitagambika. Yadde ng'empisa tayina. Ne respect agina ajeyita. Ekyamazima ng'alaba nga Andrew atayinza okuba nga tamwagala. Ng'ayagala oli ex we kubanga tosobola kubeera na kifaananyi kya mukazi ssebo gw'okiteeka wansi wa piro buli lunaku ky'osulako. Kati ono ye yagamba mbu alabika ye muloge kubanga wabawo tebamuloga amazima omusajja ng'ali musesezza entuufu ayinza ate okulekawo omukazi omulungi nga gwe ng'omanya nti no Chris atandise leyinize. Omanyi Chris kyekika kyaliwo gw'osobola okubeera naye naye nga ye alaba omukazi wo yandibadde mukazi we ng'alaba ex wo yandibadde mukazi we. Kati kwe kujja asemberere bambi Kirarita n'amusembera mu ngeri y'okumuguma ate Kirarita si kyekigabira obwereere kyabootaboota nga kireeta mimwa kumbe Andrew waali yabagwako naga munaye kabulaza kyolowooza si bwe kiri kyolabe si kyekyo gw'ogambye eki kyolabe si kyekyo oyasama kimu kyendowooza si kyekyo omanyi kyendowooza ne bannange Chris mu nnyumba eyange n'okola kino ne mukazi wange kabulaza lindako ye gwagamba mu kyendowooza si kyekyo omanyi butya bwe ndowooza mbuuza omanyi butya bwe ndowooza anti labayo baaba mbwagwe oyasa mambu you are sorry bichi sorry yalabirawo eri amuyingiza mama always been right. Nagamba ate gwe mbadde mutuufu ku bye mbadde nkulowooleza. Ayi omanyi omukazi nga yakukeeta n'ojja omusanga mu kasobya kamu n'ofuna kye weekwasiza okumugoba. Yamugamba munaye osobola okujja enkima mu kibira naye tosobola kujja kibira mu nkima gwe kyoba omanya fuluma ennyumba eyange kyekimu ekigamba nti osobola okujja omuntu mu kyalo naye okumugjamu ekyalo my brother luba lutalo. Kati yamanya nti n'omukazi newankubadde amujja eri mu bonna bagabane amuleete musingo gundi membership bikoze bitya company tubeere ffena my brother. Mwana omulenzi yagamba I thought she belongs to me. Kumbe she belongs to the street. Bas. You're ghosting me. You don't reply my texts nor my calls. Bambi atono Devi omukwano gumuta agamba Brendo obadde tokwata badde nkubira message tozidda munakoze yeki kyamu kyonna ninawe nasobeza. You've not done anything. Namugamba Devi ekyamazima toyina kikyamu kyokoze. One of the kindest and sweetest. Gwe muntu omulungi gwe nasanze mu bulamu. Yeah, it's me. I want something different. Nagamba munaye just ekizibu kikunze njagala kintu kyanjawulo. Your proposal I thought not. Munaye ku proposal gye wangamba. Thinks myself that it was you that I could. Mbadde ngezaako kweforcinga nti ye gwe nina okubeera naye ne munaye kigaanye okukola mu bufunza amuganye. I can't be with you. Namugamba sobola kubeera naawe onaasonyiwa Devu amanda ge gagudde busa soka nolowoozamu awo chipusi obusawo bw'obumonde ayinza okuba ali mu butaana ate buli kasawo ka mitwalo 7 mwana. Fine. Nagamba kale. I mean, kyentegeeza. That's what you want. It's okay. Oba kyoyagala tewali buzibu. Dave is a gentleman. He accepts the defeat. Yakwana biganye amutadde. Namugamba webale kitegeera munnange. Nga tewali kyakola. Alina kumwerekereza. Kati eri bagoba. Neno bagoba. Obadde okimanyi. Bawo goyina ali mu kugoba. Nene bawo gogenda okuddamu okubeera naye ali mugoba. Mundeke. Naleeta ensawo n'agisuulawo namugaa ntema.
nga anyega. Mukulu nkugambye ni mukunoba. Gamanyi naawe. I can see you looking for an excuse to bring in. Mpulira oyagala kufuna excuse sebo joyingizaawo naye tebijja kukola. Because I've been reporting this to. Kubanga bino ngenda bigamba taata. And I would make sure. Ate ngenda kakasa. Render you homeless. Nti naakuleka toyina yadde woosula. In such a way that you would cry. Ngenda kuyisa mu mbeera. Mpaka onajja. Never listen to you. Ku mavivi gange onegayi nenga sikuwuliriza. I would never listen to you. Nkugambe sigenda kuwuliriza ng'onegayirira. Mwanga. Aye. Dressing. Kinyuma. Agamba wayi. Enjoy your glass of drink. Kale. Ogira onyumirwa last drink yo mu glass. You'll be drinking. Kubanga munange gye bujja ogenda kunywera mu nsaka. Oba mu plastiki. Ate nga ke kapo. N'alingiza essimu. Ng'omuyaaya ali bize ku birala. Agamba omanyi. Kangende. Yasama. Oyinza okugamba omuyaaya nti nno ndi mu kunoba. Olabo bakugamba bebi sigala. Nasigala nga atudde. Anagamba genda. Mulimu abantu abatatsika muguwa. Ate wekijjanga bannange okoze ebimala. Ayaya. Olubo fuluma nagambirawo. Wetaba pati. Kati ono Andrew kuluno yayimuka. Mbuzi okola ki wano? Kyekikuleese neero leese to speak. Oba kati kono. Namuga munaye nedda ero sirese to speak. Ebyadda nzize kwogera mazima kyempulira. Brenda, I love you. Brenda nkyakwagala. As I left you, not a single day has passed. Munaye okuva ewandekera siringa bwendi. Are you drunk or ne gundi onywedde otamidde okubiddwa kiki? life? Ne munaye obulamu bwange. I know exactly what I'm doing. I know that I am falling apart without you. Yamwegaya n'agamba nkimanyisa nawe otali. I know that I have tried Nkimanyi ngezezzaako. to live without you. Mbeerewo nga sikuyina mu bulamu bwange. Brenda, listen, it's fine. Labayo Brenda. You will not give me audience. Kiryoke otampa matu. Given how I treated you. Kusinzira ku mbeera gye nakuyisaamu. But Bambi. Kiŋwana. I deserve to spend the rest of my life without you. I don't know. Ne mbutuufu embuuzo oba nsaana okumala obulamu bwange obuddako naawe simanyi kyakugamba. Kuba kye neetaaga. I cannot live without you. I have tried. It's not working. Besti mukyala nkusabira mwoyo wa X okwetondera akulinnye. Akwambale oba yambale ekisajja ekyo kikwetondere. Gwamanyi oba weeragamu oba okkiriza ezo. It was painful. It was Bambi okukakana baatuula ne boogeramu n'amunyumiza ku mukazi oli. someone Kiralita. your friend, your Nagamba kyaliwo gw'oyita kyaliwo. Chris is like family. Oyo Chris seba abadde nga family. The thing that he would do that Ne mbutuufu ayinza ate okukola ekintu ekyo My room. mu nnyumba eyange. is just beyond my comprehension. Butuufu kisukka kyensobola okumala. Agamba olaba. Wata ne nkugamba nti nange yankwana. Yakola ki? Yankwana. God, Naawe naakukwana. Yankwana nga tukyali ffenna. Nankwana nga nnobye. Would you have believed me? Kati mba kigamba wandinkiririza. He's never been your friend. In fact, he's not. Actually oli tabeerangako mukwano gwo. Ye kino statement gye nkugambye. Actually ba bestie oba bakyali bakabulaza. Mikwano gyaffe njayo kugamba ekintu kino. Mukazi wa kyaliwo mwana. Mulabe nga sister wo. Okategedde akantu ako. I mean, he's in the past now. To keep peace. Kuba ekyamazima tewali kintu kisinga kwawukanya mikwano. Forget it. Ng'abakazi oba abasajja. Nawe bestie mukyala. Brenda, speaking of Teweegomba mukwano gwa bba wa mukwano gwo. Nedda bireke. Kyekyawudde bano Chris naye. Namugamba ne Brenda nga twogedde ku future yaffe mukwano nkugwana. Najja eno side ye. Gyali. Amusemberera. you've been through a lot. Namugamba oyise mu bingi. I hurt you. Nkulumizza.
Yet, you let me sit here with you. Ne kati onganyiza ntule wano nawe. And for that, I am very grateful. Nagamba munange kwekyo nkwebaza. Kubanga mulimu ekintu ky'okola omuntu nga tosuubira na muntu kukuddiza oba kuddiramu. I've treated you. Namugamba ku ngeri yonna gye nkuyisizza mbambi. You think that I am worthy Muli olowooza nkyagwana of your love. nsaana omukwano gwo gwe yeetaaga naye ekyamazima muli abirowoozaamu. Be sure that you have forgiven. Bambi njagala kukakasa nti nno nsonyiye ebyaddala. I know that I still love you. Nze nkimanyi nti nkyakwagala. And I know that I am willing to spend the rest of my life. Era nkimanyi nti nkakasa nja kubeera nawe obulamu bwange bwonna obusigadde. Gamba it's okay. Ask that you be patient with me. Namugamba nkusaba ongumiikirize n'omukwano guli ku bano. As we get on this journey Mu lugendo luno bambi kumiikiriza. of the future between the both of us. Maybe oba oli awo ajja kyemukakasa mu biseera eby'omu maaso. Having you this close to me again is a blessing. Nagamba munnange okuddamu okubeera naawe okumpi ku lusegere wano mukisa Before, gwe mbadde nsabirira okuva eri Katonda okumala ebbanga lino lyonna. and so I say thank you, baby. Njagala kwebaza mukwano. Ba ne bannange Thank you. weebale baby. Olonga na mizungo bimuluma. Omukulu abadde wa Brenda agenda okudda ewaka. Alo Fuukulu ng'ekyawulira ekisumuluzo kye. Fuukulu y'okulugirwe nga tekyawulira kisumuluzo. X we yabadde avaawo yamugambye ngenda kukakasa nti nno sigala toyina maka, ngenda kukakasa nti nno toyina wobera, ngenda kukakasa nti nno ddayo ku zero, ngenda kukakasa nti oddayo ku bufufu. Ebyo byogerwa X nga ye mukamaawo oba omukazi nga mukamaawo otyamu. Ebyogerwa omukazi nga toyina kyoti era ojja siraana amaziga gange. Gwe Katonda. So I just I got to the apartment now. Yakubira mukama we nti ngenze ku apartment. The locks are changed. Ne locks bazikyusizza Fuukulu zikyuse. Isn't for the change, sir. Ekisumuluzo kyange kyakola mu waliwo obuzibu bwonna nandyagadde okumanya ensonga. Bamuyitiramu ne bamunnyonnyola ne bamugamba. But sir, you Sebo mukama wange tu. Awo balyoka ne batateerawo kano kakubulira. Sorry, omuntu gw'okubidde ali busy essaawa zino. Kasobola okugamba sorry, ono ye mukaawu wagobeddwa jjo. Tell me you're joking. Kati gwe ky'oba omanya Monica si musanyufu Couldn't help it. I don't know how. nakyo nokuddira Andrew. Namuganga mbosaaga nti munaye simanyi bwe kyabadde. You're being stupid. Obwo busiru si mukwano ogwo. Have you ever asked yourself why this guy keeps coming back? Weebuuzizzaako lwaki ono omuyaaye akomawo buli wabeera mu dairema. Knows you're the only one. Akimanyi gwe wekka Doesn't care about you. asobola omubeererawo takufaako akozesa bukozesa. Not like that. Nedda bw'atyo si bw'ali Andrew. You are even defending. Sebo kati omuwolereza n'omuwolereza. I can't believe this. Omutuufu sobola kikkiriza. I am disappointed. Mbutuufu onjiyeeyo. But you resist him. Lwaki tugana? Put up a fight and Oba mulwane mulumi jiri. saying the guy, he's miserable. Mbutuufu ge tulaba ng'ali mu buzibu. Esobola ateera kumwongerako mugugu. Why he's back? Anti eyo ensonga lwaki akomyewo. Friend, I will never approve. Nze nga mukwano gwo sikikkiriza ekyo. Listen, I will not Obanga ye gwe bagenda okwegoota simanyi. life for that baby man again. Somebody that doesn't even know what he wants. Not after everything he did to you. Ku byonna bye yakola omusajja tamanyi naki kyayagala mbu simanyi omuddizaamu. Ne mutuufu nedda. Emugamba olaba.
yakanya kumunyonyola nti munnaye kirabika ekiriwo mukwano omutuufu naye nga wa ye Monica tabigula. Firimu ekyagenda mu maaso besti olina kyogenda okulaba kegende mu maaso naye nga sooka ogisimbe like it's me boy VJ JoshK. Salongo musajja mukulu anyiganyiga no byanyiganyiga twasoose ng'essimu temuwulira kati amapeesa g'essimu ye nago gaganya muwulira n'akuba essimu. Hello, Fred. N'akubira Fred. Yes, good afternoon. Oli oti? Still at the bank. Obadde okyali ku banka? You're still in the office. Okay, good. Okay, oli mu I office? don't know what's going on with my account. Simanyi ki kigenda maaso ku akaunti zange? Carry out a successful transaction. Okuva ku makya njigezaako njagala kugyayo kasente sinnakola transaction yonna eyitamu. Fred n'akamutema. Fred akola naye ku office. What? Naye omanyi okubeera nga akaunti zo bazigadde. Nze Under investigation. nze nga ndi ku investigation kuki embezo biki naawe yani eyabulankanyiza sente za kampani gundi si bituufu. Listen, Labayo you might want to check again and be kabulaza osobola okuddamu n'ocekinga bulungi ebintu bino tebisoboka. Ate olowooza Fred tebamugyeteseeko emisango gy'okubulankanya sente za kampani. I'm not under investigation for anything. Ali under investigation akaunti ze bazirookinze kampani yamuwaabidde yabulankanyiza sente kati kampani beekuyinako olukusa olusooka okublokingisa akaunti zo bamale okunoonyereza kyaliko wano yamaliriza bambi atazze wa X mukazi we mukazi we kale yaliko X the XX. You know you don't need to go through ne mutufu yamwebuuza n'agamba okimanyi bino oteteekeddwa bikola. I mean, I can always get... nsobola okufuluma ebwene neeyiiya namugaa nedda si ekyo tekyetaagisa. thanks for always looking. namugaa kale weebale mumunange kumbeererawo buli kaseera. Omanyi omuntu akwagala ebyaddala bino abikola nga gwe wafunye ku muntu akwagala ebya siriyasi. I hope to get my lawyer to get on the case. kati namubuuza kati ozaako kikoye ngenda funa lawyer Something good comes out. tulabe oba abaawo ekirungi. Namugamba olaba nze biri ebiseera eby'amabega okugaana okukkiriza eno ddeeru tekyali nti wali togwana era si nti oba wali tolina sente zimala ku investinga mu kino naye nze nakiraba sayagala muntu akukozese nga bulunaku bukye ku makya akuteeke wansi olw'okuba ng'ogaanye okolayo byayagala. Manyi bino ebintu nabyo bibaawo. Omuntu aba akulinako obuyinza bwonna asobola okukozesa kasita aba ng'alina obuyinza obukussa ku zero. Bambi yagamba teyakimanya. Very pure heart, but Bambi nga mukazi wattu yalina omutima omulungi. Omanyi omukazi asobola okugaana ekintu. I am sorry. Omwami ono we yali ng'ayingira kampani eyo yamugamba naye nze muli ndowooza abantu abo balina kye bakwetaaza kiralita ng'ataddewo embeera. N'agamba kale byayita tubireke. Osobola okujja ano n'obeerawo akadde konna k'oyagala. Bambi n'amukkiriza asule wano. Jjukira eri baamugobye. N'akkiriza asule naye wano ate ng'ajja kumulabirira. Wow, that is omuntu ng'akwagala nga yakwagala era nga ebyaddala. Namugamba naye nkufumbidde surprise n'abikulala bye bamufumbidde. Adda aludde okulya ku mmere enfumbirwe nga mukazi we yagifumbye. Adda amaze ebbanga kati omukulu oli wano kati bakubudamya. Yaseewuunya. What do you want? Oyagala ki nnyabo? Agamba olaba. An offer. Nina offer. Would never persist. Ate nkiwa tojja gigaana. Kati omanyi nfukaamirira. Everything you've done to me. Ku byonna byonkoze. Badly, you've been treating me in the back. Ompisizza bubi. And overlooking it. Mu byayita. Start begging. Kati gwe negayirira. Down and kiss my feet. Kirira wansi ku mavivi gange. Onywegere ebigere byange. Onsabe. Olaba oba naakusonya. Ne gundi. Si mu bulamu buno obuliwo. Will I get on my knees for you? Gundi sisobola kufukamira ku mavivi gange mbusimanyi biki ate mwababa batyamu. Both of you should be worried because Gwe ne kitaawo mutyemuko innocent man and my lawyer. kubanga ndi innocent baloya bange bagenda kuluma guno omusango tugenda guwangula. My day in court. Olunaku lwange lugenda kujja. Sisobola kukufa. Sebo omukazi mbwe abadde azze
yamugisizaako ennyumba n'amugisizaako byonna n'amuzza ku zero mbwa ajje amufukamira abo baana amusonyiwa yamugamba speech nnungi Anyways, naye it's just so sad because you know my father. You know omanyi kitange omanyi amaanyi g'alina kati gwe munange the offer stands. kati gwe ky'obumanya ofa ekyaliwo n'enkyo osobola okunkubira essimu nezija n'onfukaamirira kale webale kujja tuuka bulungi aganye teyeetonda omusajja teyeetonda yakisiru moddu kati okudde eno wali wa muswami. Ladies and gentlemen, What are you doing by my car? Wekulisa okola ki ku mmotoka yange? Mbutufu Katonda agenda kubonereza. Oli mubi. Evil. Oli sitaani. Chris, what are you talking? Ate kikyuyukira kuki? So you want to you are pretending like you don't. Weefulanga atamanyi kyoyogerako. So you have HIV inside. Nobeera ne siriimu. Mbwaggwe n'osiiga siriimu. Chris teyataganjula endwadde. Sweet, you this. Chris yatiginya akaninkini akavundu. Chris yalwala nagambye omulaba miyembe kunyirira kungulu naye nga mivundu munda. Omukazi ono ayina siriiti esiriimu. Obulwadde bw'abali ba Chris. The money go take care of yourself. The God I serve, the God I Katonda gwe serving. You die. Agenda kubonereza mbwaggwe. Osigote siriimu. to destroy me. Yamusekerera. Wait. Lindako. Do you have a God? Gundi nawe olina Katonda. You, Gwe. God, ask Olina Katonda nkubuuza. you yourself have a God. Gwe olina Katonda gwe. God, I am busy. You saw a fine Kwegamba olwalaba omukazi anyirira n'omubukira ng'embuzi ezimbulukuse. lady. Kati mukulu. Okay, get out. Fuluma ne Something like alaba that is very lucky. mukwano gwe ali He laki. didn't even come close to me. Andrew teyankwatako So ng'alinze embaga emale kugira naye find it. gwe wagenda n'omubukirabukira olaba watiginya akafu That's kati gwamanyi wina sirimu kati onsuulira wani kigenda beera ffe bannange kati wuno malaaya ensi yonna erina okukimanya nti oli malaaya weegabangula ate olina obulwadde kantaasa abalala ngenda kuyimbirira my car. gundi wandibadde ova ku mmotoka yange Leave my car. gundi temava ku mmotoka yange sikikyagyevaako sinyegyevaako sizotyo sirimu osigootyo sirimu ate ginya akavundu. Where's Andrew? I don't see him around. Kati laba emikwano mukwano gwasobola okugamba tiryokke nammwe kati abuuza Andrew munaye agenze mu kooti katusebe nti no Katonda amubeererawo Don't worry. naye teweeraliikirira. Strong case. I feel is going to be Andrew bambi ndaba keesi eno agenda giwangula for you. I'm so happy. ate ndi musanyufu munnange. Ii lindako oli musanyufu mbunze okubeera ne Andrew. Me that I took him back. Kiki I was, but naye oli nali munyiivu seeing how happy you've naye been, munaye kati ndaba muli basanyufu I have no choice but ate kati mba siina kyakukola kasita oba omusanyufu ate kati n'agamba ki seeing you in a long while. ate ekyamazima mbadde maze ebbanga sikulabako na ssanyu bwe riti. Thank you for understanding. naye munaye webale kuntegeera mukwano gwange. Mulimu ebintu by'otayinaako buyinza. Kyaliwo waba ayagala gundi gwayagala kati ebyo tokiinaako buyinza kumusalirawo. Era tosalirangawo bantu nti mwagalana oba mwawukane. Bajjajja baba bagamba baagalana tebasaayo byabwe. That he wouldn't lose everything. Kati bambi bali mumusabira gy'agenze mu kooti aleke kuluzinga buli kimu kubanga omusango we gumukira mu vimaibulaza buli kimu He changed his name. kigenda saanawo. All the money. N'agamba bambi kiri ekikazi kya Zene kimuwa ofa neseba omusajja okumanya nga yakyuka ofa yagiganye. I'm so happy for you, girl. Tofu nange ndi musanyufu gwomanyi okubeera ng'ogenda mu kooti omukazi n'agamba kkiriza ofa yange nkusonyiwe n'agaana ng'omanya nti nebya ssente abiva kate muvumu yasalawo yakomawo nga tebawangudde musango. Hani munaye tuwangudde omusango. Truly in our favor. Ekyamazima jaji akkiriza. Jaji akkiriza. The court ruled in my favor and I'm just so happy. Bambe musanyufu ku bivuddeyo. Yes. Katonda kyamukoledde tokimanyi.
nkusanyukirako. The judge ruled in our favor and instructed the chief to return all assets seized. Jaji asazeewo Of course. n'agamba omusango tegumusinga, n'agamba chifu amuddize ennyumba For defamation of character. ate era n'ekirala n'amutanza n'omutanza essente endala lwa commotion etayireddwawo. Bambi yasanyuka. Obeera n'omukazi ng'akusabira ekyamazima ebintu bigonda. So besti mukyala sabira ku mwami oyo. Byayitamu munnaye abiyitamu ku lulwo olw'ebiseera bye eby'omu maaso olw'ebiseera bya famire yo. Naye gwe n'omalako olunaku lulamba nga tosabidde ku mwami Katonda amubeererewo. Mazima ddala oba kola nsobi. Musabireko byonna ebimulya abiyitemu. Yamugamba munnaye bino byonna mbiyiseemu kuba nti gwe oli ku saidi yange oli ku lusegere lwange. Ate olowooza heartbreaker eyagumenya teyamaliriza ng'aguyunze. Statement bwetyo bweggwayo. Heartbreaker yagumenya namala n'aguyunga ekyagenda mu maaso. Gisimbe like tusoke tukawunzike bulungi. Yajja Might bring back n'agamba nkimanyi empeta eno ugly and painful memories. ekomyawo memories embi era ezijjudde obulumi. Jjukira gye twatandikira paati 1 yakola ekintu kyekimu ng'aproposinga kumbe agezaako kumulumya mbw agenda kubikolera mbw abadde amukolerako rehearsal ku lwakirarita amugamba munaye nsonyiwa New and beautiful memories. ku luno njagala tutandike new and beautiful memories. My heart believes the words that comes out of my mouth. Bambi omutima gwange gukkiriza ekigambo ekifuluma akamwa kange saa zino. Hani Has indeed shown me that you're my woman. ekyamazima ensi emaze okundaga Through fire. nti gwe mukazi wange kubanga tuyise mu muliro. You have been through thick and thin with me, and I don't Oyise mu biwonvu n'ebisiroko ku lwange wamu nange. qualify than you and I. Tewali kapo ndala qualifyinga okujjako eyange naawe okubeera abafumbo abaddala. A beautiful bride that you will make. Yamugamba ogenda kuba mugole musufu. You're my rock. Oli lwazi lwange, oli mpaji yange, oli musingi gwange, My husky. oli byonna wange. Nze akusaba mukwano. I dare not try to do life without you. My darling Brenda. Omwagalwa Brenda. If you agree to be my wife, I promise. Okkiriza okuba mukazi wange nkusuubiza munange okufuula omukazi asinga okuba omusanyufu mu nsi yonna. Of course I will. N'agamba nja kufumbirwa. Thank you. Najja muggyeko amuteekeko empeta ku kagalo kana akaddirira akannasu. Nkusibiddeawo tugende mu mbaga tulabike ng'ate. It's me boy video JoshK. Salungu. Bwete bwegenze ba besties tusinkane mu filimu egenda okubanga eddako kibadde ekitundu kya kutado ate nga abadde mwana muwala ebubenwabo yabadde akuzanyiranga Brenda Andrew ye Frederick Leonari songa atekera lita ye Emanuela Iloba ku screen oba olaba ezimu ku filimu zange zenzize nkola emabega so gy'otalaba ginoonyeeko saaki nga linnya lyayo so nga ate Monica ye Sonita Freddy so nga ate Chris ye Unagubo Unabu Fro my friend Dev oyo bulijjo tumumanyi bulungi stylish brown ate instructor oli mu gym abadde Moses Ben ye Solomon Steven. Ladies and gentlemen, sina kyakubagamba okujjako okubagaliza olunaku olungi mwebale kunjagala aba besties ebyenjawulo. Thank you for subscribing, liking, commenting and sharing. It's me boy VJ JoshK. Salongo, a video more value, the value created by both you and me, your own hands-made celebrity. I love you, my besties. We'll see you in the next movie.